Ennaku 14 zaabadde nnungi. Eza GPS season 2. Yes. Zaabadde nnungi. Obujulizi bwabadde bungi wakati awo. Naye kati ate obujulizi bugenda okusingira ddala okutuuka mu buli nyumba eri buli muntu. Nga abantu ba Mukama bamaze okusimbibwa mu bifo ebituufu buterevu. Abasinga obungi kye baatodde ge mafuta. Baatodde that grace, the anointing, ekisa ekibatwala mu bifo Katonda byabateekerateekera. Ojjukira nga tuli wano ku lwokubiri wiiki ewedde ne tusoma Exodus chapter 23 verse 20. Mukama nga agamba nti raba ntadde malayika mu maaso go akukulembere, akukume mu kkubo lyoyitamu, akuleete mu kifo kye nateekateeka. Amen. Yes. So kaseera kabadde kaseera kalungi nnyo buli muntu awulira nti season yiye. Abamu obujulizi bujjidde wakati awo. Abalala obujulizi bwatandise yesterday ng'ekisiibo kiweddeko. Era bugenda agendera ddala okumalako omwaka obujulizi ng'ababadde mu mirimu emikyamu. Ekigambo ekituufu, abamu babadde mu mikyamu. Ekigambo ekituufu kiri nti wababadde tebabaddewo lwakwagala. Ababadde mu business ezitali zaabwe. Abadde mu office naye nga yes. Apolo kati gwe ebyobuyigirizo bimanyi mwe mubirimu. Omuntu afuna diguli n'asigala ng'asasulwa ngo wa certificate. Ekyo kyannaku nnyo. Omuntu afuna masters n'asigala ng'asasulwa ngo wa diploma. Kuba enkola entuufu yandibadde nti omuntu asasulwa n'obukugu bwe. Buterevu. Kyekyandibadde ekituufu. Naye okimanyi nti abantu bakweka ebisaanyizo byabwe olwa frustration ne banjulayo ebyo ebisaanidde. Bali bye baagala. Omuntu akwata diguli ye n'agiteeka ebbali n'ajja ngo wa diploma. Nina mukwano gwange nnyo. Angamba mpute buli lwagenda okusaba omulimu. Bamugamba ali overqualified. Kati nze nyina mukwano gwange ate omulala yatikirwa PhD. Kakati okutikirwa PhD yasangibwa musomesa mulimu ku masomero agamanyi ennyo mu ggwanga. Eddiguli gye yafuna emujja bujja ku busomesa. Kati awo mulimu ogwo mulimu gwo gwagwawo lwa PhD. Ora PhD ali overqualified musomero lye lyasomesaamu yali mugamu ku masomero agamanyi sijja kugogerako. Kati naaba ng'ate naye kati eddaala lyagenzeeko yayita bulungi nnyo yali waawaggulu nnyo. He's a professor tanoonya mulimu. Utegeeza ki? Omulimu gwe gumunoonya. Tanoonya mulimu. Omulimu gwe gumunoonya. Kati naye ate abagenda okukola PhD zaabwe ate naye yabasupervisinga. Yes. Kati era nali ku pate ye nangamba kati kano ke tulimaze okulya ono pate. Abesomero lyabadde abasomesaamu baaliwo bonna ne bagamba bamusaaliddwa nnyo, amateeka tegamukkiriza kuddamu kusomesa awo. Omulimu gwagwerawaawo ku mpapula ezo. Naye ate gye yagenda bafuna ssente eziwerako. Singa opportunities nazo zibawe zinenga. Kubanga okutuuka kuba professor basupervisingibwa n'amasomero ag'ekika ekyo waggulu n'abamerika n'abaki kati n'olwekyo era opportunities ze so ziba weziri. Naye yabisinga nnyo okusomesa bano abantu beyali ali nabo era bonna baaliwo ne bamusiibula. Kyetwogeddeko wali nti kisoboka okubanga w'oli nga tosasulwa ekijja mu bukugu bwo buterevu awo weetaaga God's positioning. Kaakati nakyaza aba boda boda ng'ekisibo kitandikira ddala nabakyaza ewange namayumba.
banjagala nyabo kube ekube lyo na sababuka boda boda kumpe bonnamu mugwanga no mikwano jange na yetu ali yako fena twasibwo kukira bamu ngekisibo cheche twamaliza kitandika chairman wa stage na imirira na tuwayo ebigambo bye naye mu bigambo bye yogera naye yanjulanga graduate era nalaga nti mulimu ne ba graduate sabalala bali nabawo nagamba guno mulimu gutuyamba tetusabiriza kitubba era tulabirira family zaffe naye musumba bobo ina yo connection abaina degree wetu li wano twasomera ddala obukugu bwe balina sibwa kuvuga boda obukugu bwe balina sibwa kuvuga boda so GPS che yatutaddemu yes kwe kubanti katonda akukubamu tochi na kujja wawo na kutwale walala amen era che nabagamba nti katonda agenda kola kubanga tutandise season je tuyita God's positioning system season 2 it has happened after 7 years yaliwo 2017 ezemu kakati 2024 nembagamba katona agenda ba positioning nene mbagamba nti awe muli tewabanga abajeregerawo tuwabanga abanyomerawo namwe temwenyomanga temwerabanga ba failure okubanga muvuga boda awe muli we wantu omuntu wasobola okubasanga n'abatwala gye mutalotanga nako yes kubanga omuntu avuga special omuntu avuga boda boda abantu abo bandi egendereza nyo ba taxi sinyo kubanga taxi ebera mu abantu banjiko naye special hire azizi no muntu atira jitu aromo baba bili family abajirimu baba batono none echo muntu funa akasero ku interacting munyumya nyumya mukao na awulira obuntu bulambo bukujudde yes owa boda boda ngujeke no ntibateka ko babiri basatu ngababalonze mukubo naye singa bagoberera order yokumanti boda tiyandi tebantu basuka muomu oyomu gwe mugenda naye tonyumya lugambo lwabi takwatagana aho awaba boda boda bakolera ensobi eh batia okutuza omuntu gola banga lazima wachitibwa tugambe mbo mtunu dinolanga wachitibwa nate notandika okunyumya emipira nebirale bitakwata ko no tandika okunyumya byobufuzi yes nga tomanyina kumanyonyumya nani naye bye byobufuzi byonyumya ako binyumya ako obitegera chenkana wa yes omanye ekisinga okusuza abantu obubonero fetwasala omweno program tusomese ekisuza abantu obubonero kwe kuloza nti bamanyi very good bulwobulo zanti omanyi naye nga teto manyi obubonero obwo bukka kubanga ona akuliriza nga amanyi nga goloza nti olina byomugamba ebyamagezi abula okuva ku boda yo babula okuva mu special yo babula okuva omutudde nga awulira tolina kyotegeera n'alaba nga obudde bwe bumusaze okubanga atambudde naawe